Ebiruke ebiva mu Uganda bimanyiddwa nga emikwe ebisinga obulungi ennyo era ebyettanirwa mu mawanga East Africa n'ebitundu ebirala wabweru wa East Africa. Ebiruke bino ebikola mu kyalo kino ekimanyiddwa nga Crafts Village ku Buganda Road bikolebwa kwa bitundu by'eggwanga eby'enjawulo era amawanga ag'enjawulo galina ebiruke bigamanyiddwa obulungi bye gasinga okukola n'okuyooyoota obulungi. Wabula ebiruke ebiva mu ggwanga lya Kenya nga bitundibwa bannakenya wano nabyo byeyongedde. Abakolera wano baagala kati government ebayambeko esseewo envumbo okutangira bannakenya abajjuza ebiruke byabwe katale ka wano ne batuuka okuttatana aka wano nga n'abakolera wano kati mulimu guno tebakyafuna muwadde amagoba. Bannakenya batuyitiriddeko obungi ebintu babireeta mafladinza akatale kaffe kati ebintu bingi nnyo buli omundu oza looking into a being an entrepreneur kati bwe baleeta ebintu ebyo ne biyitirira so everyone has a shop. Baliyo konna bakajuzaamu ba suppliers kati ffene bwe tugendayo tetusobola kutunda kintu kubanga ba suppliers bakajuddemu bandibadde at least baba batusupplyinze teba getting access to the stores naye all the stores in the market are flooded with suppliers kati ffe abantu ba bulijjo tunakola tutya nga government tesobola kutuyamba ffe banansi si kirungi abasupplya bagende ewaabwe ne baleeta ebintu ku bbeeyi yaabwe kati we bajja ate naffe tuba tulina okufunamu kati we bajja ne batufuna edduuka bwafuna edduuka atuna ku bbeeyi y'ebyentono. Wabula kino kyandiba ekizibu ddala kubanga mu tteeka erissaawo enkolagana y'amawanga ga East Africa erya Free Trade Protocol omusuubuzi yenna ali mawanga ata nagali mukago gwa East Africa waddembe okutunda ekyamaguzi kyonna w'abaali nga tewali amukuba ku mukono kubanga endagaano eno kikyagendera okussaawo. Abatunda ebiruke mu ggwanga lyaffe bagamba nti emiwendo gy'ebintu bino gikyali wansi ddala wano mu Uganda sinakyokka baga nti abantu abasinga obungi abaagala ebiruke bino batya kuva bweru wa ggwanga kyokka akatale kano bannakenya baagala kukajjawo olwo obulungi bw'ebiruke bya bannayuganda bubulire ddala. Baga nti waliwo n'abasuubuzi abasooka okubigula ku bannayuganda ne balyoka ate babitunda oluvannyuma nga bano babijja ku bannayuganda ku bbeeyi entono ddala ate olwo bo ne babitunda ku bbeeyi ya waggulu nnyo mawanga ag'ebweru. Twagala honorable minister atuyambe mostly ku basupplyers baffe. Bano bagamba baagala gavumenti esseewo etteeka eriwa abantu ekkomo ku bifo bayinza okutambula okutundiramu ebintu byabwe kisobola okutaasa abantu ba wano abalina ebiruke nabo beyagalire mu ggwanga lyabwe n'omulimu guno. Lidia Nabakoza ne Simon Muyanga Rutaya, NBS Television Business.